okuyuganan lifestyle amanya nze segawa mulishid natera tuba tuguse nebyansi wafe olunaku lwomukaga tugenda kuba tuongereza ku show yafe oyo mkulu Brian Brenda kosa ne Patrick tugenda kujeyongeza kwa wale kunako lokusatu tetwasobola kubanga tujimalayo nensalawo tujimaleyo onako olwaleero obudde obeera webuli tulage ne episode zaffe ezolunaku olwaleero ze tugenda okuba nazo kati nonno nga tetunagenda wala nze nsooka nentumira kwaba abantu bemmanyi nti batubeereddewo era nga bawagizi ba Ugandan Lifestyle ne programu yaffe eyabyansi waliwo Namukose Airat Princess Halia Mugenyi Mubarak Kosa Kalenda Prince Sapo Apo oyo naye yetegedde Sera Bira Nachanzi Asia Rachel Kutesa Sylvia Wamala Nimo Jovia Abraham Jesse Kosa ne Teddy Nasuna kansoke tumireka abo abalala ngenda kubanga mbatumira masao kale nono sigenda bari isayo tugenda kubanga tolekera episode ya fe ya lero katutandike na ekitundu echo ekigoberera kiri ekyasembayo era bwatyo yanyiga namuyira amazi eje kivubuka kicho kimuyira amazi mukazi wo kigamuyiri kakana nawe sawansobera patunaye manangi wabikola naye nawe okana novuma kati no njiriga amazi kati chichi mazima daraja wabireta facho njiriga amazi wabireta sabula wanne mebera sente no gana sente zazi sabe kati wazi mpadogena sipani enda kuwa nchivamu kwa ganyu mkwa so wansubero ukayuka nakatonda muzivu mbuza rachi rachi yakuwa sente zinampa love yetu nyanga amazi taina love yao kati lawo ndiri damazi takujeri jova yo nayo namuri obusaje utaina wakano jawana ngono nyanze kana ibula chika nayo hani so wansubero kwa strings tena mko bibi zesimani kusituka zitula kusituna ndiri damazi kachinega sorry gwabi ko gwabi lete hivyo kamstwe muho edari aganyo kusitwa swayo ana kachocha bana bana anokera kumkuba wansi sisobola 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 ndeno gweja ngotule sisobola kantule wani umanja ganyo tula wani kati ya mai baby onja gara kwa kala bula na uchimanyi lwa kubo njiri gamba chimchimo gena chikolera enda chikolera bula kati simu jorompa kotwali kanina Nangeli chenko ya gala kwa mkutikufa. Kaka nina. Ompe hiyo. Ndako. Chonga chira mkazo wangu wanga mazi. Chira mazi. Oyo mwavu. Ololokwewe si chemanye ya rumugulida. Ngani ya gula? Brian si ya gula ololokwe. Brian ni sente ngazi jewe zi gula ololokwe. Kali. Obolo uza nimba. Omulaba nga mweto ndeda. Chira ganti ya mwagara gweta kuliko. Kuu. Kwa atasina chakola nja kubera nikana. Chakola kaga nyo baby. Nga went. Nga kaga nyo mkwano. Nga went baby. Nga kaga nyo dada. Soko jonko mwengu situwe na mungu. Soko nawe. Nawe. Nawe kaya jonko lede mungu. Wangu kuntebe wano. Wawe. Asuge na tula yu nawe. Jonko lede. Saga la kumbe. Nzi njaga kustuwa mungu mkwano. Tino njijao. It's baby. Nai mawe kizibo gwaletere zibo nyiza. Kwa nyiza. Nai. Sebran wansobera. Nai kalu. Kati onjiriri te chamaz. That is love. Nunga kuyisiza mukwano. Ne dalavo che ndiramaz. Tojukya gato apa abana bato bayagano zanyiranga mu kuba. Nze tutambi nkwa sika love. Ye mama araze. Mama.
Mama to mugobye no mugamba agenze. Ze mugobye ti. Gwa mugobye. Sina mugobako. Eka ti ani. Aba kazinga basi. Si basiru. Si bonna. Ekyo kiba kivudde mu ntegeera. Aba avudde mu ntegeera ye. Uyo amugamba sebo nze tonchawa. Tondeka. Nsonyiwa. Nenga webuze lwaki amwetondera. Ntwale gyange abiri. Najyo ginyambye. Zazed. Nanti kati. Kwezili kusinswe kiri. Nespe pinyanji cha. Kale. Ila nimenda kati jijayo. Ninda mkato nawe. Pana kikubude. Nae. Kwa dobude. Kati na manye mina. Wena adesi na manye. Nkanka nao. Jizda mazi. Sorry. What we missing of which you saw the way? To be not you say. To be not you saw the good way. Katugana bea mwono uruvista uvutoni wewe. Iye. Paka. Uwaji. Nati mkwagala saa kuli danga kanka na kuwanda uvuti. Kwa mgeze mchusa. Chukwa ni kurankalo ya mbali kaya kasati kango. Kajuki akari kuangu ya kubathide. Nina ya ngweza. Tuziraba. Ewezi nina njaga mkwe kari ya kanga kubathide. Yenda kuamba ya tofai. Nati mwono. Tola nga kandi kunyumidi. Kwa na tuwakalo nangu lafe kanyumila. Nanti nange njaga weyambale munda wa naika kunyumya nga. Nesi mujye kwada. Nange kyenebuzo omwavo omuyisirivu. Anti amwetondero lwensonga yamusaba emitwala abiri n'alemerera ogamuwa. Ngatewa yaga ngabalwo gwe madamu gwe yali akubida zisindiki. Nazi sindiki korona koma yatukira mukuyomba. Omukyala nanyiga namugamba sigenda kuwa wade nechi. Nechi 10. Brian yechi chamukola ko waya era nagamba nti agenda kunoba ave makako. Gowalidde bango omusajja ano bye mmaka. Omukasi yali komeo na kusalasala kuba wuyalaga amwegayirira basigale. Manya jinyiga. Soko jeyo. Njitadde walala. Jeyo twebo bomanya okuba. Gari gwa bampereza ko kati. Eri. Eri eri ku mulyango. Chana kwe pereza ko. Yes, baby. Simanya jimanyo jinyiga. Yes, baby. Kan kunyesa nakutuzi otwasigadde mto wanji tichiraba amanyo nyo agasigadde nda mazigali musukali ze bwenti bakuoganji aba na iba soko nyigire munda katola injinize ne yaka oje we yase esfana cha chile ke ko chile kaka katola ba wanemba njizikiza abdimani Chana kere vito mtoke. Nga watakera vili ya rivi watakede. Nga watakede. Tovula anga chile chwa mwono mazona. Ngirwa kuwa anga nchijako nekwe chwa senta. Na ye baby. Kwa singa. Chikumi lao. Kwa singa baby. Chikumi lao. Chikumi sinti. Nenda kwa tia baby. Nga mwila mze nsingu. Nenda kwa tia. Uyo. Amwe gairira nti munange sigala yera kwegairiddeko okujjako okunsaba obusabi sente bas kati goba dochimanyi nje simu eyo simanyi waje yava nenda ba ya bey esimu eyo yavawa esimu eyo zezimu ku simu ze najja nazo bas ochimanyi nti zinange nakwewunyiza ogulira otya Brian esimu kubanda bayiyo bajimuwa ne simu yajimuwa ajimuwa Ajija kwa kava, amungalai miza ngoja zinde tira. Yije simu, najimuwa. Buyo. Katigwa una. Haba kazi ngaba binyo. Kakati oru wagenda kujangame ti, munange, sweetheart, sichari na simu. Iya, ajimuwa. Nge simu ajiwa domu ya ye. Ajimuwa. Ajimuwe simu. Katikula ucho okula, ye ajimuwa. Ochilabi. Kaya koma hao. Kati yoye simu yeye bei agenda jikoze saa. Bas, yeye ya jimuwa. Arena akula ganti ya chaba. Nja kaya koma hao. Eche uunye sa. Brian, esimu yeye yini. Jiyakoze sa. Okuwe na momu kazi wa mulala. Hello, pros. How are you? Walibulu mwenji. Jengi na hana. Nanti katula uzuwa pros mwana. Gwe gala nyunze nzijeyo. Neto ya gana kumpa transport. Na ndi madde nzija. Nesi na transport. Soko teko no transport.
Sivo wakanga tuwasi nikide transporti. Soko ntego transporti wa mitwali itano. Nezi jakate. Ate sisula. Baisa anga kumingida bamba yu kumineni. Sisula yu. Era ono kusimu ndozo muulira. Nga kubira omukyala gwe bayita prosi. Nga bategeeragana ku ssente. Amugamba nti nze okujja nsindikira transport wa mutwalo egi itaano. Kwa okusuba kwe tokusobola kwa bbeeyi. Waka wange w'amaanyi naawe okimanyi. Okusuba kwange nkuseera. Oba osobola okumpa 2,500 nga nsula. Ekiba tekisoboka ng'ompa egyo etaano. Esaawa nga 10 nga nvaayo. Ate n'ezo za transport izo yokka. Oyo transport yekka. Anti okimanyi mwana ffe ab'empindi tulina waaka tuli b'amaanyi. Ffe abasinga. Nze nsinga waaka omumanyi naawe ndi w'amaanyi nnyo. Okimanyi, okimanyi nze ndi ku nnakyo. Nze sinywa bido. Etaano, abaana bakola ssente. Wuyo. Naye kuba kukyali kola ssente. Omwana akola ssente okugagga watu wazikola tutyo. Ky'ova abakutwalako omukazi. Ssente zaakusingira buli kimu. Ate naawe leka kwogera bw'otyo. Wuuyo omukazi. Essimu agiwadde oli amukolera ky'ayagala. Abakazi nga bajooga. Baabo amuwadde essimu. Essimu gye bamuwadde akubirako mu mukyala mulala. Mola. Anti kati kituufu kyekyo naye sisimbo kaakanga sinalala ssente ku ssimu. Maalaba ka ssente ku ssimu ne ndyoka nsimbula ewaka. Kale anti okimanyi naye baby pros okimanyi mukwano. Yes, kituufu ngenda kujja. Ngenda kujja. Darlings, I'm going to come. Yes, go kula chenku gambi olave. Besije. Kale, nema azije kumobayo mane nezija. Kale mkwano. Kale. Agenda kukola. Era wewe yongelo kwete gereza bwatu. Nga marizo kukira. Yagende la dara. Nasi ula nyina. Nyina nageza kwa mwagambo ulagawa. Namugala nze ngenda kukola, nina hechi chuba. Ayo ginda keno. Brian. Wanji mama. Ola gao. Sibito ni mama. Ola gao. Mama ngenda hao, nina jenda ngenda kukola. Kukola wa. Nina kao jengenda kukola. Nani ze sati gibi. Ate mama tochumanyu. Omukazi mfecho kumpa senti ya pasimu. Kati simu ya gendo kutuwala wala. Yo kunye mirimu. Ngenda kukola. Mama ngenda kola ba una ina mkuwa ina ko. Soko moja ko. Ngenda kola. Mama. Siku tegede. Mama ni pote tegede uti ya. Kuwanga sawa sio ngenda kola. Uwaye. Mama. Ngenda wanawali wanewa Tom Sang wali waguru. Kuzimba. Wao gwengendo sanga wao mtu akubide simu. Nenda kula. Ati mama tuntegedde otya. Etuwa binyumizako. Ati mama. Oli akuyita buyise ng'ogende. Simu bajja gitwale. Kologoze. Mukazi ufecho kumpa sendi yapa musimu. Yakuwa n'omulimu. Yape simu. Mama chichi. Ngato matide. Si matide. Ari mama chichi matide. Mama siyo nato yono bitegira. Siyo nato yono bitegira. Siyo nakuwa uwa kubila masimu ya datu manya. Mama. Kale. Chichi chota tegide. Gwe ina ye chichuba cho nacho nacho okuba gwe. Ere bivamo sente mu mirimo ngeja feji. Ava kwebye bichuba. Amanyi go gasobola kuletera sente gwe. Wuyo agenze wa prosi. Ati ogenda kudda sawa mmeka. Mama 11.
kali mama. Nae mama tuwela alikiria. Wela kumpi chechirondi. Kali. Mwela kumpi nyo chechirondi. Nae mama. Hati chichi. Otabusi. Hati entia mama. Kali. Mama hati entia. Ntabusi ntabusi entia. Mama ntabusi ntabusi entia mazo. Hati ofuru nye. Na hiyo jono ogendo bakuzimbili ogende. Hati mama banzimbili natia. Hati wali wagano kola. Hati batu zimbili watu zimbili ya mabili. Hey, tambuli ya kuchikugunyo. Batu zimbili hawe ya kugenda. Mbili ya watu mchali. Shujia kusijia gende na kukuba bakazi. Wajira mazi. Kati mama. Ina ba mnangi ngepizi ngende na kukuba. Mama suwa. Uwe mkazi yeno vya ika. Uwe ino kukirigiri na mkubanga. Uwe mbuno vya. Hey. Kale. Enda. Tu n'as pas de problème. Ninda kutambulira kugwe kati bana tuwenda langa era ntwala. Tuyaga suwa ko mukalina. Eh, nyawo tufude. Kale genda. Kale mama, mama sira bulungi. Kale. Kangende nda bulu na mpise. Mm. Ye, ngatu zange mama. Zilwa ku baraza. Nya mweza amwa kati obulwadde butambulira awo. Butambuli. Waliyo badekewa kane bakulwaze nziku. Era ndo adde. Yijo. Ogenda fune nziku muganda wa. Siku tisa tisa na hii ruma. Enzi kwe ruma. Nkula gebi na? Tugende maso. Nzi nkula ga. Kati wanenu, njaka lobe mkumu. Kubange na kune nyangu. Wato kubo mkazi. Irangu umusaji, umukazi wakole nsobi. Na hii ira yuku. Kwa kusawa gana muka tono, oboru si, wagira, na omu kubamoru yi. Hei, nechi gwerao. Ni nganzi si gamambu wabangkubwa wa mokazi hini. Kwa masamba angako? Atenu, uluna kule na masamba katono nange menye kechi gere, na wenye ramu. Kwa paya, na muku nukirizanga, si chamu tuu kapuketi, ne ntuala teke yange. Oshima inti Brian ya kunonya, hakukube, wakuba mchara we. Gue kano, gue, karabi, yo, kevu ni se, oba katu, tumuli ya kano tumekula ni ne kugua kwa, katonda katuwe ya ya kutonda ila yokuwa kabina, wana minda wa wana angi. Patrick, Muyakubi. Na ye, lwache tokoze mulimo gwangu, omulenzi oyo n'omunzitira. Siri mutemu. Nze siri mutemu. Nkulaga, nti yamusanga mu nyumba nga yebase wansi. Amuteza akabina. Siwanyi, banaye musajja gobera mu bintu. Kubanga kirabika buli kasero sanga bakutezekana. Wakamaso okalaba? Kaako. Kaako. Amutunuuliza wanenu. Obano gye bayita backpage oba front page. Yiyo. Najja namulinya nakosebo natula wansi anti gwa mukubye agenze bamubude buvu naye bakazi
Amulera.